Esther Nabiri omutuze we mafubira mu jinja yakwatiddwa poliisi olw'okutulugunya omwana wa muja w'emyaka 5. Ono yakwatibwa balirwanaabwe ku butambi nga atulugunya omwana ono ng'olumu yamulagidde okulya empitambi okusaako kugimusiiga. Kiseera yitawulira tumukobye kwaiti yeirako amazzi gaaga agaweire omwana agali agamale wagamuteyena ku kipapula. Ab'ekitongole ekirwanirira eddembe ly'abaana ki Children in the Age Africa be bakulembeddemu poliisi okukwata Nabirye. Ono akwatiddwa n'atwalibwa ku poliisi y'e Mafubira gy'ajjidde okutwalibwa ku CPS Jinja. Poliisi Nabiri akkiriza eky'okuyira omwana amazzi g'empitambi wadde nga yeewakanya eky'okuliisa omwana ono obubi. Abamu ku batuuze balumiriza nti Nabiri omwana aludde nga amutulugunya nga kino kye kyamuviirako n'okukonziba. Kye ndikwenda okubiriza abakyala, bw'obanga owulira nga tosobola kuba na mwana wa muwali kwawo, tukukubiriza nti kobera omwami wo tisobola aba na mwana ono okusinga okutulugunya omwana, kubanga ku buvidiyo obwayidye nga bulaga nti omwana bali mukoba atirya obubi omwana bwayonoine, bali mukoba ati akoleki abulye n'okumutuma emirimu eminene ino gy'atasobola, yoza simula aye ng'omwana womulinga ku omwana tumutuuseeku ali malnourished, alaga nti aziza keya, alaga nti abaire talya bulungi. Bano omusango bagusalira abasajja abatafuna budde bwakubeerawo na baana baabwe olwo abakyala ab'emitima emikyafu ne bafuna ebbeetu ly'okubatulugunya. Oba olikulera omwana w'omusaada aye ng'alikukeera ku nkyo yakulekera esente, iwe osuubira nti bw'obatalaze mwana mukwana ajja kwongera kuweni nki oba diida kuba ntono. Kikyendiiko ba n'ekiriwa, tutegeera abaana, tuba abaana emikwano, tutegeera ani ajja okuyamba mu future, mu bukaire bwe obukuumi otya. N'abasaada mwena tubakubiriza nti weira olikola emirimu gy'olikola ng'olivaayo bwire, osimbuka ku nkyo ovaayo bwire, tukukubiriza nti tufuna kuku akaseera ak'abaana, ido olinge kuku ku baana bange basiibye batya, ido olinge kuku ku baana bange basuze batya, ate fuyisangayo okuuka olunaku waire nakulala mu wiiki okobe ndikwenda asiiba kuku na baana bange waye kunabo oba n'embeera eri etya. Baba n'omukyala waleke sente dokka meza aye wayagala omwana wo ng'afaanana atyo aloba kufaayo, so imwe abasaada obozirange eri yonna yonna kuba eriyo abasaada batya okwogera mu maka ng'abakazi n'abasaada mu maka aye idukira ngu olimu n'abaana. Fred Enanga omwogezi wa poliisi mu ggwanga akakasiza okukwatibwa kw'omukyala ono n'ategeeza nga bwagguddwako emisango egy'enjawulo. We managed to arrest one called Nabiri Esther, a 26-year-old housewife at one Mugabe Sulite, who is a mechanic of Mafubira Zone C, after she was captured on video forcing a young child, that is Gansanga Abdallah, aged 4.5 years, to eat his own human feces, an act which is very barbaric and inhuman.